Okwawukana kuno okulonda kw'ababaka ba parliament ne president okwakagwa okulonda kwa bakkansala LC5 ne Lord Mayor tekujumbiddwa weziweredde saawa nnyange bifo ewalonderwa ebyenjawulo biguddewo nga n'ebikozesebwa bituuse kyokka ng'abalonzi batono ddala kijja kutuyamba akaloto kaffe tulina tugenda kakuuma bulungi nnyo wetuli mu bitundu by'e Makindye ku ggombolola ebikozesebwa bibadde byatuuse dda era nga n'okulonda kutandise mu budde wadde ng'abantu beemulugunyizza kubanga ne ku mulundi guno obumu obukozesebwa okukakasa abalonzi buganye okukola ebideo ne tulondera mu legisita ng'ebyaluli era ndowooza kyandibadde kisingako kubanga era bino ndaba era nabyo byakwetula bujja kutuuka ku saawa nnya bagente ate era bulwadde katulwatoolo nga batwala buli amanya ganabeera mu gundi mu kakompyuta neefiira tubadde twakakyogerako nti abaayi luli kompyuta nga tezaaliwo kati zivuddewa bwerabise bagirese ekoze ku bantu babiri bokka Amyuka omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Paul Kenya mu mboozi eyakafubwa n'omusasi waffe ategeeza nti batadde abantu mu bitundu eby'enjawulo okuyamba kubalondesa singa obuma bugaana okukola. Bw'osanga nga waliwo okusomozebwa kwonna kwonna n'ebirala ebikozesebwa nga kwe kuli biometric voter verification system okozesa voters register kubanga ekyo kiwandiiko eky'enkomeredde ekikulu ekisalawo ani alonda ku polling station eyo. So omuntu waba yewandisanga omulonzi asobola okugenda maaso n'alonda. Nenga tulina ttiimu eziri ku buli ggombolola ezeetegese okubanga ziyamba buli station ebefunye obuzibu ne biometric voter verification kit. Ate mu bitundu by'omunda ebakumbaawo ne bigwize abantu we tuviiriddeyo babadde batono ddala. Okulonda wano mu Kasumba zone wano mu Ndeeba abantu baakutta obudde ne baadde banyiivumu nga bagamba nti waali bayinza obutalonda. Wabula ne tubasaba ffe ng'abakulembeze bajje balonde batuuse mu budde. Ebikozesebwa bikereye makiti mutono naye wano tutandise ku saawa nga 2 ne gakina gakumi na ttaano. Baatugga akalulu kaffe aka pulezidenti kati n'akameeya tukasuubira okuba nga n'okagenda kuddira. Tasobola kakujwa eno kikuye kate ku mugaji lwaki. Naye ng'olowooza. Tuganye okulonda olwaleero abaatubanjye eri. Bagenze bakola ebirankanye. Ekabuwa ku kisaawe abantu betusanzeeyo bategeeza nti bafunye okusomesebwa kumala. Naye ng'embeera yo kikakkamu ddala. Wano tuli ludda? Wano tuli ku kasaawe kwayita kasaawe kakadde wayita gwa seeri naye nga tuli mu luka lw'ekabuwa. Okuleka okubanga bagenda tubba kawungeezi. UHTV we tutuukiddeyo ng'ebikozesebwa ebirala bituuse naye ng'obukonge bw'abeesimbyewo tebunnatuuka. Bokisi bagambye nti egendedde ku motoka endala naye nze ndaba omuntu okuleeta bokisi okuziggya wali we ziva olina okubala nti bokisi gundi egenda mu kitundu gundi n'ozisayiningira zibeera mmeka n'ozisayiningira n'ozireka ku motoka n'ozitwala naye essaawa eno ŋŋamba otya kyate bokisi bagitikkidde ku motoka endala n'egenda. Ninga bakama bwa supervisor ekiba kubera kugamba bakola ki? Abantu okutambuza bazi kyagenda Yudaya Namialo ne David Sekayombe bakusakidde gulire lino ku Bukedde TV.